Omuntu bwayingira munnakuzaana ezisembayo ng'agenda okufa akola ebyewuunyisa naye ye takimanya ate nammwe ababiraba temukimanya nti abikola lwakuba agenda kufa naye amala kufa ne muzza dotsi nga wamma kyeyava akola bwati ne bwati kyeyava ayogera bwati ne bwati ne bwati bambi yali asiibula. Most times abantu tumanya ffenna ffenna nteekateeka ya Katonda ku buli kyonna ekikolebwa kuba ye ye nannyini nsi. Na bwe kityo n'omukulembeze Katonda bwe yamulonda dda nga n'obubonero ajja abulaga naye olw'okuba mwenna muba temumanyi teri akifaako kimala kwapeninga nga nti wamma kyeva kulanga akola bwati ne bwati ne bwati kumbe kyali kino. Ekyo nno kyekyawula omuntu ku Katonda. Kola gwe by'otasobola kuba singa yali akola by'otasobola twandibadde tukyamwetaaga. Tuyigamu kino ffenna Muganda naye gwali eyo. Teri muntu akuwalana nga tebadde mukwano gwo naye manya ekintu kimu tebanga omuntu akutiisatiisa gwe toliba bwoti nkolimye gwe oli kino ng'omuntu okutya kujja ne bujja olaba ku bijja bibaawo mu nsi Katonda byakola kikuwa obutatya omanye nti nannyini nsi waali buli wesiga nannyini nsi bitone bikutiisa. Lwaki njogedde bwe ntyo? Kyagulanyi Ssentamu Robert Mitembo yalondebwa dda okuba omukulembeze naye olw'okuba nti twali mu ndongo era obwongo bwaffe twali tubutunuzaawo kumbe ye Katonda nannyini nsi ye yali alaba ekisingako ng'alonda omuntu. Mu bulamu bingi bizze bibaawo nga tugamba nti bano bakulembeze babateekateeka okukulembera bano batendekwa okuba bwe bati bano politics baamusoma naye obukulembeze yatera kuba nsigo ya muntu tebasoma busome. Nze nkiyiga kati nga nzija ndaba kyoba buli kaseera nzija ne mbawaayo story empya about Bobi Wine cause nze buli kaseera nzizaayo obuwunga emabega nga bwekola nga bwati ne bwati yali kino bwekola bwati ne bwati ne bwati kiba kino lwaki nange ndi muntu. Twaliko ekiseera nga waliwo embeera nyinene nnyo wakati wa Bobi Wine Kamiliyoni ne Bebekulu ne bukya Bobi Wine nakolaga ne Bebekulu ne bakwa Kamiliyoni mufuntula ne bukya Kamiliyoni nakolaga ne Bobi Wine nabo ate nga bali kwoli bwobulamu bwe butambula tambula ng'omuvubuka omuto akula bwajjaabeera stages ez'okkula naye ekyaliko mukulembeze nti mukulembeze bulwezi obwonga emabega oba byenkimayo twatuuka ekiseera nga Bobi Wine ne Kamiliyoni Kawanango ngeri omukulaba ku munne Tabu Njereere wakati mu mbeera eyo Muganda waffe Kamiliyoni nagenda afuna obuzibu Tanzania eri n'agwa oba n'akubibwa amagulu ne gabeeta entuka naye abamu ku bantu abasooka okugenda mu ddwaliro wadde nga waliwo obutakkaanya yali Bobi Wine Kyagulanyi saakirwa nga kikulu ebiseera ebyo sina kye nakirabangamu naye bwe nzi obwongo saawa zino nendaba n'ebiriwo nkakasa nti Kyagulanyi yali mukulembeze ayawula ekizibu ky'omuntu ku mbeera ya bulijjo ayawula kyokola nga weyagalidde Kamiliyoni nakusokoza nga weyagalidde ayawula n'ekizibu ekituusa Kamiliyoni
nga kizze buzze. Era yagenda kusana nakola ki? Namulaba. Namusasira. Okusasira nokwaddala so sikuno kwa mawulire, okwaddala nga nekimunyo kwa munne kola ki? Yali afunye obuzibu bwe butyo. Akali kabonero kamu. Akalaga obukulembeze. Okusinziira kati bwendaba ne kwa flashback yali we mabega. Waita akaseera nga bibe kuu ne Bobi Wine kabwana ango nga bibe kuu tayaga kuulira kizibu kye bayita Bobi Wine mulamu buno bwe waita ekiseera muganda waffe bibe kuu yakubibwa amasasi ekyo nno Bobi Wine yayawula omuntu atankudde ebizibu byeyagalidde n'ekizibu ekizze ku muntu era kyagulanyi ali omu ku baasooka okugenda okulaba Bebe Cool wadde ng'obutakaanya bwalingawo mu mbeera emu oba endala akonako kabonero ka bukulembeze lwaki ndeese ebintu ebyo bbanga tonne mabega saa zino nemuganda affe akyali ku migo Bobi Wine akyali ku muggo olw'okuwa kweyafuna kugulu era nabamukuba command yeregamba nti shoot openly ne kamera nti kuba toli byakuba yakuba kugulu kanister oba oli awo odo bali sasa site lyamanyi Bobi Wine yafuna obuzibu obwo abantu bangi bavuddeyo okujja okulaba ku kyagulanyi mu ngeri mu bendala abeyobufuza banonye ebyabwe abalumwa naye nga buli ng'omuntu era nga munnaabwe nnyo naye kubano bonna batali bakulembeze mwe kamilioni mwamla yabikonga nga genzo kwa kumkwano gwe Kyagulanyi nti wadde political affiliations za njawulo naye ate ekizibu kituuse ku muntu kyo kiba kizibu oli wevuna ebizibu ku magulu ono yagenda naye ng'ate mu biseera biri weyakolera ekintu ekyo wayinza okugamba nti yali tategeera bulungi nga muyaye naye nga ak'obuntu mwekali n'ak'obukulembeze ku mbeera eno Bobi Wine gy'alimu walabyeko Bebe Cool ng'agenzeko wa kamiliyoni wa Bobi Wine ndi munnange wadde sikwagala banze ndi wa NRM watanga ekibiina kyo naye ekizibu kiba kizibu muganda wange ng'olabye mwakirabyeko tuyina abakulembeza abateeketeeke nga Mpuuga Abedi Bwanika ne bannaabwe abalala bwe batyo nga mubuuza nti mu nsi Abedi Bwanika oba Mpuuga Kyagulanyi yakukola ki so that ayina ensonga ennambulukufu gy'ayinza okuwa ensi naye neemutegeera neetegeera kyalimu ekifo ky'ataayina ekyobwa loop kyeyafuna era nekimugibwako n'atekwa ku kifo kirala kya komishona olw'enneeyisaye nekimugjawo si Kyagulanyi kyeyamukola olw'enneeyisaye nekimugibwako omukulembeze omuteeketeeke mwali mumulabyeko ng'agenze wa Kyagulanyi nti muganda wange kuliko amasasi oba kulika kanister oba obikuluma biri bitya omuteeketeeke oba abateeketeeke nga nabamu bapasita kandi bwe nkugamba nti omukulembeze ebiseera ebimu kano namuteekateeka nga nanyini tamanyi nga n'ensi temanyi ne bwe kimala okuba abamumanyi bajja balondayo dotfield wamma guno wali obubonero kyembadde gamba luli nti omuntu wabaana atera okufa akola ebyewuunyisa naye abikola tamanya nti ŋŋenda ne baabikoleramu tamanya nti ono agenda kufa naye amala kufa omuntu ajja kyeraba agamba oh wamma yakola bwati ne bwati kuma asiibula yiyii nga kitalo nnyo kimala kwapeninga kati embeera n'ekifo Bobi Wine mwali mugonga Uganda nze bimpa okulowooza n'okujjukira buli dots zinabako gye yayita
sindi ntegera nnyo bana laba nnyo bana manya nnyo sira kya nali manyi no sira kya nali nno manyi sira kye nali ndowoza nti aliba kino nze nga mukibi nsokuwa okulaba kyagulanye naye nina kye mumanyiko ngale watunula bwati maya kyategeeza aye naye alina kyamumanyiko nga nemwe nkola bwe nti amaya nti mukibi nnaabala kino tunamu ekyenjawulo era nga baludde naye abalala bona bye bamanyi omukulembeze omulonde oba yateekwateekwa Katonda fenga bumanyi tolaba obubonerera tubulaba ddala buli waine mukulembeze nebyazaayitamu ebinene n'ebitono ategeera era amulwanyisa ayina ensonga okuyimiriramu nabagamba dda nti obukulembeze bwa Kyagulanyi eyasooka okubutegeera era yalina emyoyo era omulogo era omumanyi Museveni ye yamutegeera dda yamumanyi kyova olaba mmwe baawa ssente abamu ku abakuleetolodde ku ye mumulwanire kuba ye kyalwanyisa akimanyi waliwo abantu abamu abogera ebintu nga si ne mutabitwala nga nsonga Jeno Gaddafi yayimidde nabagamba nti omuntu alina immune kusibibwa aba pulezidenti ozalaki bwe Kyagulanyi Museveni tamusiba nga talina obuyinza bwonna kitegeeza naye akimanyi nti yomuki mukulembeze waliwo ekiseera wane Kampala nga Kayihura wayogera toyogera nga yakulira poliisi ababimanyi bali bagamba nti yali azimba n'eggye lye omuli aba SPC nga agala kuwamba era nga alina amaanyi mu magye ne mu poliisi nga balina n'emmundu naye ate Museveni yatuuka ekiseera n'akwata Jeno oyo waddala Jeno wa magye emmundu agimanyi ab'emmundu abalina n'amukuba emabuusu mukomera natula abantu ne balajana abava e Kasese abava Luddawa Museveni nga ganti nedda nga musibe nga tawozesebwa nga bwe yagamba nga abalala era ye Jeno omulamba eyali asibe abalala n'okusalira abalala emisango gwali guzze ku ye nga mukwata mmundu naye nga Museveni amusibye ne weebuuza ono ye nga tamusiba amumanyi era mukulembeze ivawo amumanyi era akimanyi nti oyo mukulembeze n'amaanyi galina ne geyeetisse ono Museveni yagamanyi omusajja bamuyita nanyere ebongo ono eli brigade yaba yalikano yalikano bali Lieutenant Jeno so yesimbani kuba president luli ye yenya yivudde mutwe so nga ati wamo ino olugana ku mukamuka Museveni yali musirikale tumukunde ba Museveni akajitaka wasiweji ngali mu safe house talaba bigenda maso munsi nenga Museveni amusibye nenga ate musigwa sibye omusirikale munne ne mundu ajina ana namaje gamukirizamu ne yamutekayo nina da nasa le ntotto noeta wano ajulira ruga nti fe Kyagulanyi yatusindika ya government sarso nyo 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 Kyagulanyi yatuko senso bi tulichidira ndi nsobi iki baro wabomu enkolerere n'abasige bwa tuyina ye gatuwa nti ye musajja omubi nnyo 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 saakutusonyiwa fenye tugamba mwami Museveni bana bana bagamba nti oyo yabakola ki yebalagira uyo mukwate ko ye nti ntayi simukwata simusirikale tabanko mbyabufuzi
tena mundu taina chi na Museveni yati omukwata nilo yamukutu nilo yamukwata amukwata dachikaga zui paka waka uwe magere tia mtu ameuyo ngamuta nilo mja kusawa chenye nyentebe sui paka uweka uyo ninga ndo amulumiriza ndi wai umusajja awe yatuwa bomu musa enkolerere yatuwa ne mundu era gola amusajja atuko senso bi tsonywe uyo gwo okwata tia sija mukwata ninga ateba jino boya basiba omukulembeze atekwa atekwa Katonda nga naye nyita kimanye naye amanyige buli amweri jako yagawulira recently nga nakuzomweza abiri tubatulanga nga nakuzomweza abiri nga nani 2 of Jute 2024 mwena mugelela ni mbele yo walo wechitibu ya soka yo kumikolo baji ya gunda mwote wana bagunda bachi bana bomu mbuga naso kera ndani wana mekala kasa wene isaye nga na wali yo na bachi manyinti Buganda guwao na minje vikola chi yivitu ndibwe ya Buganda kuye kare wando wecha ngambisele vyo ndowoza na waba wei nkola egaba na nono wana jika saji angena kuzo mweza abili tumukole wetu tuye ya iti ngana ovoli yao ngabaga wabe chila kitufu chumukolo wako bwali mitembo ngena kuzo mweza abili jamayi mutegese yajja abaliyo yabamchikira bali balala iyi azeru vanyuma nnyo kirago yabadagese obubi nti nkutegedde nyate okumaya kubaya nkutegedde era sigunganya okujja oluvanyuma eranzize munekiro wamulabye badagese bwatesetezo lukungana mu warehouse abetagisa abensonga yaba meetinze era nayogera ko jebali nga buli muzungu afeke kintu kimu kwekubisa kifaananyi naye yatebuse enkwe z'abagerengetanya si muserikale si munayabufuzi muntu buntu Katonda ateekateeka bakulembeze nga nabo benyini tebakimanyi nakugamba ddamisa pulezidenti nti buganga mu nsi z'abazungu tolwayo nnyo kwa che mmanyi nti Museveni atanye gwo kufira mu ngalo ze aganye kosa chance ofire yo alimekweja ko alimekwe mwe kwasa omukulembeze abane mmizi ato omukulembeze ayogera omukulembeze aba mukambwe ato omukulembeze abane kisa ko omukulembeze tava kubameka banyiza ne afa ko mekaba aliwonya chovolaba asoku kera nganti lopu nkoyimiriza nanyiza watana wamulya mu ngalo lopu nena tasa sereza gwanga ne kifanya kinene nga kimanyi bulonyi nnyo nti egwa yimiriza amusinga okugumya obufuzi nenkwe era so mtu sako obulabe nagati ekija kibe kije ne kulwa kino ne kifanya kigaze kibe ato mukulembeze abane mmize omukulembeze abamutemu ataba nakiwakisa abamuzibu ataba mwangu mbadduwiza kama weganti twalikola babebe kulu nga we pana weri ye munne nagera nabalaba nga tana kulukufa kusiga abantu yano nyabululu by then yali muntu buntu nebi ni mtu seko bandi ye banata tebakoleki tebaze kuchiba kuchiga nti siba kulembeze era bo bali abwe batobe batyo ne Museveni ya muulira mumanyi sasa kya tukokwa nyimba za mauze muulira bebe kunga yimba mukazi wa agenze uwe na mwaga anti omukyala bamukwata bulungi nnyo na mudda mungere mu bendala ngeno tala lugenda mu maaso bana kibanyumiza akodda nezo wena kino kanti ogere okuwa gwe kifananye suwera mukyala bekuru yali anobedde wa babi era nga wali magere wa Bobi Wine
Kino nze nkyogedde. Zuwena yanoba n'agenda wabobi wa inamala ebbanga nga gy'abeera. Nga bano boogera ebyabwe bakuba ennongo yaabwe, naye kambabuuze, mwenna abali eyo nga yemmanyi abantu bano, waliwo babi asobola okunobyako awantu w'omuntu oba wakamiliyoni oba bebe kulu oba waani oba wakenzi oba waani, n'amuliisa ennaku ssatu, n'amusuza ennaku ssatu, ensi netakimanya. Mwali muwuddeko Bobi nga yeesoma tya munnange naye ndabidde ku gundi yokweki ABCD. No, omukulembeze aba mukulembeze. Byonna nze mbitegeera kujja kusiza ku benzi ndaba nga kolo kaseera kenfuna ndula onendooza ku kyagwa nga nti naye omusajja ono kuba nenna ekifaani kye nnina nga nze obulamu abali eyo kye mutalina, nze n'omuntu gwe ndaba nga nti Katonda alina obuyinza. Kyoba olaba nze pulezidenti nkugumya nnyo nti wadde ebizibu bingi n'abalabe bangi, naye yakuma mu biro ebyo ajja kukuuma. Era yakuwa amagezi okutebuka byonna n'abalabe bo n'enkwe z'abagerengetanya, maye ajja kukuuma kuba bingi oyiseemu. N'okulumwa kwonna kwonna kw'oyiseemu kwakulesa oluusi n'ogwamu n'olumwa, most times bikuteekateeka okuba omukulembeze oyo ow'ensonga. Katonda otumuta, tutanga bajjajja abo, tutanga obuwangwa bwo. Olina amaanyi ag'enjawulo era wateekwateekwa ye mwene nannyini nsi Katonda. Kyagulanya obukulembeze bwo bw'olaze eggwanga lino n'okulungamya kw'okoze n'ojja okyusa ababadde abayaaye Bagadafi baani ne batuuka ekiseera nga ssaawa zino ensonga za ggwanga ze zibaleebukanya, sizaakubba busawo, sizaakubba masimu. Kabonda akalaga nti omukulembeze Bayibuli egamba ti nnaabuuliranga enjiri ne nditandika na banju yange. Bapasita bangi babuulira enjiri nga bo bakyusa abakazi era ne balagira bakyala baabwe, gwe okumya owuwo. Bangi bagatta abantu mu bufumbo naye ng'ate bo waayo buganye. Bangi bawaayo nnyo obudde okubuulirira abalala naye ng'ate bo abaabwe boononefu. Gwe ky'obuulira eggwanga kitandika n'abo abakwetolodde, bonna ba Eddie Mutwe, Bagadafi, bonna baakireewo, bonna teri gwe bali basikisaazi, teri gwe basibira kubba, bonna ensonga ze baleebukanya za ggwanga. Kitegeeza nti okoze omulimu eri eggwanga lino n'okyusa wali kuli okumpi. Ekifaananyi kiraga emmeeme n'emme entono eyo ekiikirira ennene. So mbegayiridde era nga mbasaba nna byenkwata wano. So mbasaba mumwesige nti oyo eyamuwa ekyo era yamulonda mu bonna n'amuwa obukulembeze obwo waali. Kasuka nyimirizeemu okwo kuba abantu abazze wano besimanyi lwaki. Kakati nzirako ku mwami Muhoozi, bw'okeera n'ogamba nti teri civilian ajja kufuka ggwanga Uganda nga Museveni avuddeko, nkugamba bwe nti engeri gy'oli nti gwe azaalagula abazze bafuga eggwanga lyonna amawanga gonna gonna wano mu Afirika era gwalagula okujja kwa kitaawo na bino biri mu ngalo zo, naye omanya nti si ggwe. Bino bikusuka okutegeera nkusibidde background eyo nayo nga nkulaga nannyini nsi bw'ateekateeka byateekateeka
teri haina winza. Mwami Muhoozi okulidde maka makulembeze amafuzi gamanya byobufuzi akulidde maka gaina buli kimu ekiragisa againa sente buli kimu ekiragisa nga wekiri nene ye nyini nyini kasa kuwatawa nko speech ya dakika 10 sijira nko kyambao ne dakika 5 nasoma nsome kitegeeza ki na nyini nsi yalonda bakulembeze nawo ebyokwogera ebyokwogera ebyabawa nabiwe ekisa n'okuganja mu bantu nga bitula webiti mu bantu bibukalamu kyagonsi yawadde omuyimbi ennyo waggulu nnyo nti wakabi nnyo era yayimbanga ennyonza ayimba bya bulijjo naye kyeki katonda kyatuuza ku lulimi lwe nga bukyayogera eri abantu efuka ngombo nga bukyayogera eri abantu bakyagala they fall in love with his words eyo nno bagita feva kanda wajiwa omuntu teyajiimiriramu so olwokulwa n'ogamba nti nno teyajja fuga nsi eno nga tali bwati ne bwati ne bwati ne bwati ekyawu kyangu kiri ekintu eki gugenda obumba ensi yo ozimba ensi yo okoleremu puloguramu zo ne mwene ya katonda jamu puloguramu zizo kuba si bwe bibeera ne tata wenyini mwami Museveni waali wano so yateekateeka okubeera yeta kisuubira kyaliba bwati bangi baze babaawo bajeno baani namweyimbamu namulemererwa gula omudongo wamutuusizza so oyo eyatebuse enkwe zabe Bungereza ate oluvannyuma najja na meeting abateko ku meetinga naye ng'enkwe zabaddewo gwe weebuuze yazitegedde atya nannyini nsi yalonda omukulembeze yamanyi kyateekerateekera gwalonze nabagamba dda nti nze nalina wasiwasi mungi nga nayo ebintu byangu nnyo tubikwase maanyi ebintu byangu nnyo agende ebiki ABCD nakakana mpolampola era revolution eno okulwawo sinsobi esengeze buli kintu saa zino buli munnayuganda aliwo amanyi omulungi n'omubi omulungi ebigambo bye katonda biwa okuganja bwe bigenda mu bantu bituulayo otola nk'omukazi mulungi mu basajja benyiga nammwe ng'omukazi mulungi nnyo ali awo mulungi nnyo ne watambala watuula nga mukazi mulungi naye nga munda muggwe tatuula nga mwera takuba gwe takiraba nga lono mubibi yakuba mwe abakyala mubiraba bulijjo musajja mulungi abeera simaati naye ng'olina obukyayiro eri omuntu oyo nogamba nti musajja lwaki simwagala oba sikino omutima gwange tegumwagala biba mu bulamu omuntu oyo taba mulonde taba na feva mu ekyo yekyerabamu bangi beeraba nga bo bagwanidde bebasanidde okuva buli kimu naye nannyini nsi taba mukisa bigambo byabwe taba mukisa bikolwa byabwe naye ng'ate abalondeko ebyo baba baliko bafuna okuganja eri abantu kitegeera so ebintu bingi tebitumenyanga ffe bannanyini bali mu nsi ffe batonde wadde nga kya buntu naye nannyini nsi waali nannyini nsi wa totyanga omuntu akusuubiza obubi omuntu akulamiriza obubi kasaba ngu twamukola bubi nga si revenge totyanga nannyini nsi yakuteekerateekera ajja kukikuwa takola nsobi era eno ddire gye tulimu sawa zino sijeevuma olwebyo bye njiyizeemu bye nali simanyi Bobi Wine buli kaseera nfuna ekyewuunyo ku ye
why nina ekitimo nali mumanyidde nesaba zino nina ekitimo emulabira nengani Katonda wange oli wa buyinza Bible inawe gambira tibatambula natuvaako kweli mu Yohana sikibi kibi kisimanyi ekitegeza nti tebaali baffe kitegeza nti tebaali baffe gwali mulavu omuntu owuwo ne bwona omunyiiza ekizinzo kimu ajja kufuna ensonga kumi lwaki akyali naawe era ajja kukusonyiwa atali wuwo ne bwona oyiwo amazzi nga togenderedde ajja kulangira n'ebyewammwe era wananyiga ajja kunyigulukuka omanya nga si wuwo naye omuntu owuwo ajja kutegeera ne bwona oba toyina ajja kumanya era ajja kufuna ekisa ku ggwe because wuwo nabi ensi nendaba abantu era wendi wano nze nga mukibi abantu bangi batukubira essimu okutuwa ku ssente batubuza tufaaki tugera byaki olye nga ampe essimu miliyoni kikumi mu ataano ameka omukutu nguveeko ngumuguze Uganda nyaffe naye nga sirina naye nga mpula sira kirowoozo era seetaaga mulina kubuza ddala mukibi ofaaki wensabira abantu abakulu mwenna abatwala obudde okunenya ebyo ebireme kyagulanyi oba ebitulemye ffe ab'omulembe guno abaana bagula bubi bakola bati ku byenkula ze nsaba gwenna omuntu omukulu omukugu mu byobufuzi lekera okulaba ensobi za kyagulanyi n'okuzirangira jyangu waali otereeze mumulungamye mutulungamye kuba yaliwo abaali babitegeera tebaafuna kuganja mulowooza bemulowooza nti bemwateekateeka tebaafuna kwagalwa tebaafuna tutumu tebaafuna maanyi kuba mmwe mwabalonda mwabalonda abantu abo n'okubateekateeka temuzimba nga ku nsi aha pulaani zaali zammwe mu byammwe naye nannyini nsi yazimba eno gye tuliko naye ayina ababe n'ebibye so temunyiiga busungu bwattumbiizi eri ono temuukuwa mimiro temubisaamu maanyi timulwanyisa muntu kuba ye Katonda gwe yalonda yo yennyini mwene yo yennyini Katonda gwaki Katonda gwe yalonda kuba gwe olaba tasaanidde yes ye we abayo bano bagera kuntawanyiza wano bannange so mwenawenawe ne munnansi yenna ali eyo oli mulaavu owulira biganye gw'owulira okoze obulungi gwe wakoze obubi owulira okoze amazima gwe wakulyazaamaanyiza nannyini nsi waali so gwe tolyazaamaanya okuba weyazaamanyiza tolyazaamaanyanga nkola ebituufu obanje oyo yakutuma obuntu bulamu mugambe Katonda wange wantuma okuba omutuufu wantuma okuba w'amazima ganfuula ow'eddembe naebe ndaga amazima bo bandaga bukyayi bandaga bibi naye mpa ekisinga wali yananyini emyoyo gyonna gyonna yajja okukyusa bonna bolaba nga abazibu bali kugondera ye nannyini nsi nze mukibi hope ayagala okwogera nange enamba yange ku sikuriini yawo ngiteekako mukibi hope kweri 0701 44 30 91 ya Airtel n'endala MTN eri 0760 133 129 0760 133 129
yasimu yange wonkubira njogera niwo singa message irangi ndamu nze mu kibi hope Uganda nyafe channel bagala bafe mwena mwena bampagira mwongere mwobe ndala ne mpa kusene nengula kudata ne mwonchusa kumbera ne mwye babana wanda wali mwonchuka chuka ne mwweza transporti mwe bali nyomu lingwa mkola mwtu za mwenye amanye jana ya mche mkola siche tene chuma tucha kipizo nga tuwa gira tuliba gaga neche chumutu wa chitubeza onyo Bufuna chofunye nwa kunambemu, nwa kujeno Gaddafi, nwa kuchairmani, nwa kufaruko Ali, nwa ku... Bantu wanabona bachiseka umaru, bantu wanabona masaba. Awana wanabumula babazibu, bafuna ebizibu bingi. Mula masaba uluwa kumayo wabwe, yafuna ebizibu nagela mkomera. Hira, ukugela kwa kakana, ajero alumu ajebali liwe. Because, ya chila bantu wamunyiga yeka. Holi yao na ye maya cha inamanyi masaba I'm sure acha inamanyi nensi elimu bingi so abana ombaze nga munya amanyi mbaze nga munya amanyi kwa balaba bingi laba itamu bingi bulikwa nga likunchuka chuka muwagire bulichana jola chana jola bange imide kusonga za zigwange za bantu muzi wagire kwa chana za fezi no tezifuta bulango kwanza na mambo bulango gabu bukora na kuchenzikirizamu Oba, ngabusike chifale nchilala. Nebo mpa sentence gana. Yeno chano ya nchuka, na mbele za abantu waba banyigiri ziwa. Yensongalo wachi mwaba, waya kade ni mba uche mtuwa, financially. Nemo ngeri yona, ngana ngelore nskaima, Florida Sali, Rosetti Muchibi, Eddie Kaya, Rabali Nantongo Nabali labanji nyo Buli ayinachi akola Nume mungana numa hizi wa hili Buli muntu yena ayinachi akola Moses ali Dubai Mwenamba tumira Iramba agala nyo Nabu sode kutumira Kwa mganda wangi Abantu data tacha simu unji Buli sode weta wabudu wavu mchi Manyinti data bambi ya banyabanyi giliza. Na ye mwena, sofi naba gereka. Mwema nyumwe bali yedala. Kuhuwe ya unani wade sinza vini vienkola. Kwa spending anye sijabali imba. Buna kuneta kama futa. Ugenda. Kunonyo ina yungra kumchuka. Evifo, utukolea na wayo cho wadeyo. Neu transport kama mbite gira na mwe. Na ye, wana manjiga mwe. Enu chana ya mwe. Mbasu viza, tila jebala ya mwuru kwe. Zenganze. Ya. Kamba sibu lewa gana wangi basiwa ni manjewo. Mbuyomu wali ye kume. Ayambi goso bode. Neibao kuchalo. Thank you so much. Nza mchibi hope. Isana hope.